Enkola ya Adaptive Sport egatta abaana abaliko obulemu n'abataliiko obulemu n'ekigendererwa eky'okubazzaamu amaanyi wamu n'okubayigiriza okwekkiririzaamu. Ekigendererwa kuyigiriza bano abataliiko obulemu nti basaanidde mu masomero gye bali, mu community gye bali, okubeera nga bakolagana wamu n'abaana abaliko obulemu. Ekyokubiri, kuwa baana abaliko obulemu omukisa okumanya newankubadde nina obulemu obw'ekika kino oba kiri, naye nsobola nange okwenyigira mu mizannyo. N'ekirala okubalaga abo abantu abaliko obulemu abekiseerinze olw'okuba tebeekuumira mabega. Guno mulundi gwa mukaga ng'emizannyo gino gitegekebwa era abaana abali eyo mwataano bwe batunuuliddwa. Mu bano era kuliko bataano abalaze nti ebyemizannyo babitegeera. Abamangu beesobola okugamba nti tusobola okubatunuulira mu Paris 2024 Paralympic Games. Mulimu eggulu eri abaana basatu. Yesa Mugombi, omuyima w'abaliko obulemu mu Kampala, asabye abazadde okudibya enkola ey'okusibira abaana abaliko obulemu ewaka. N'omulembe gwa .com mulekera okweka abaana baffe, mubaleke bajje, bwe bafuna opportunity eno balabe ensi bw'etambula, balabe abantu abalala bwe balowooza n'abantu abalala bwe bakola. Aba USAID, Uganda Paralympic Committee ne Blaze Sport be bawomye omutwe mu nkola eno. Regina Naluja, NTV Kisawemu.